Natera tuguse na program ya Byansi Reloaded. Mpola mpola. Tugenda kubanga tolekera mwatu ensonga za mama yajja mu bufumbo bwa mutabani we. Era kati sawa zineno alagira dalanti ya fuga ya salao na buli kimu chokora. Kale njagala munegateko nga tulaba program eno tufunemu ekyokuyiga. Gwe nawe nasembeza mama wo. Soka sometimes owulirize singa mukyala wo aba mu complaining akolabe kubonna ani mutuufu ani mukyamu bw'omala okusalawo omanye nti kati obufumbo wawasa mukyala era omukyala oyo wamuwasa kubeera naye maama wo oyina mulekaka oba wakumulabira oyina mulabira nga asinziira eyo gyali. Okay, akale 0 7 0 9 6 8 5 2. Eye namba gwe na tawanyizibwa obulwadde bwa ulcers. Gwe wenna ayagala okusala omubiri. N'oba ayagala kusala ku lubuto lwokka, mikono gyokka, matama, ng'olaba gakugezeeko, kisinziira kyonna kyonna ky'oba oyagala. Mwattu ogiyitako, ne bw'oba oli bweru w'eggwanga, USA, Bungereza, Oman, Saudi, ne UAE. Yonna tusobola okubanga lino eddagala tuli deliveringa ya abo ate terina side effect yonna. Mukitegedde bulungi kati mulijjumbire salo omubiri osale omugejjo ojanjabwe n'obulwadde obwa ulcers kubanga boona singa oba okozesa abo ono gwe mba ngenda okuwa. Kale mbatumiddeko mwenna abeekuumirako nze sega mulishiri katuwulukire program yaffe y'olunaku olwaleero. Omuchala akugambye mama wo amumalako emirembe. Amumalako emirembe atya? Bwe omanya emirembe gyamumalako yandi badde afaanana bati nkuwadde akisolo myezi bbiri yandi badde afaanana bw'atyo. Abakazi bonna bwe bafaanana ng'ono. Ono omukyala wange alina emirembe gitagambwa. Bakazi bameka ababonaabona? Gwagiraba. Gwagira anaeze si. Walabeko ng'asula enjala? Nze sibeerawo. Uyizi okuba ng'oyitayita kuba nze mbadde sikumanyi era nkwekangidde wano nga mukoze meeting wano era nze mbadde mayimwera kutunda nagundi na nyumba yange naye era owo olina ky'omanyi agambyeko ntali atanya kati kaali mu myaka emmere ku bantu ababiri ogenda kulonda kandi nkugambye ngenda kwesalirawo ng'omuntu nkugambye nkuwadde ensonga zange ngenda kwesalirawo ng'omuntu negamba nti oli maama wange. Maama wange obudde ave wano. Obudde butya? Tekyogerako nage mikyaku maama wange. Todda mukyogerako. Oli mukadde wange. Wandirabye okutuuka no Fiona. Nange nyina yabanzaala. Oyina bakuzaala. Yesu oyina bakuzaala. Nange nyina anzaala. Lwaki onnemesa anzaala? Nze owange omulabawo wano. Saamulekaayo. Walo yagala nzije naye ng'owuwo bwe wamuleese. Obadde otya mukazi gwe? Wandyagadde kati naawe wandyagadde omuleeta omuteeke wano. Wandyagadde omuleeta omuteeke wano. Maama wange muveeko. Bw'oba owulira ng'onjagala. Londako ekintu kimu. Maama wange oba ng'omwagala. Bw'oba owulira ng'oyagala obufumbo. Maama wange mwagala. Bw'oba owulira ng'otwagala bufumbo. Maama wange mukyawe. Sijja kumala gasindikiza maama wange ng'asindikiza ekisinga. Kati osobola okuba mukyala wo lwa maama wo. Maama wange. Nze mugambye maama wange bwe bulamu bwange. Bw'oba toyagala maama wange oba tonjagala. Bw'oba kirowoozo oba wekiri? Nze bwe nkirowoozo ekyange. Omukazi atayagala maama wange aba tanjagala. Nigwe Fiona by'olimu bino otuuza meeting muka meeting n'oba obusonga bukutuuza mu meeting. Ate oba wagana okumpuliriza nakugezaako. Ate oyagala nkuwulize ntya? Oyagala nkuwulize ki? Ekikwatagane maama wange. Fiona, tukuze myaka egyo etaano gy'ofumbidde wane wange. Nali nkwemulugunyizaamu edde n'akamu. Ebinebene nabireka era nga tubeere maka gaffe. Ebyokuzaala netubireka. Wansuubiza emyaka ebiri nja kuba onzaalidde, emyaka ebiri nja kuba onzaalidde ne kigaana. Ezo meetings gy'ogamba oli omwami nembireka kati emyaka giri egyo etaano tozaala. Saabireka ne maama wange omwagaza ati. Agaana kufumba. Agaana kulya ky'oyagala. Agaana kulaba TV mu nyumba. Kikyakulemesa. Ebyo byolaba ng'obuzibu bwo. Kikyakulemesa. Kati mbula emirembe ki gy'oyagala.
Nirembe chijyo yagala. Gobola mama anga solo kwali ya mchisenge. Omuchalo ni yari ya kulopede huku mama we. Kumama u. Yayogera. Yayogera kwa kusonga songa. Nenonyele za unga za sikilaba. Tila tewali. Tewali. Igwe. Walofu nyako kumpleni ukubawa mama u kuna omuchara. Mama wange, tamu ina kubuzimu, ilamu hagala. Tamu ina kubuzimu, ilamu hagala. Hmm. Kati mama o, aliwa. Mama wange, jari wali mwenye. Mama, tatari wa Nazaala. Simayo wa wawayo wataliyo. Ati mwule wawayo gira. Mwisimayo wawayo wataliyo. Mwule wawayo gira, mkazi wa mjozo. Omuna biyayo geno mujozi. Kasta mama ogeno mnonye mungu. Omujozi. Wosobole dokumpe rentebe. Watamayati mama wange wali. Kwe mujozi kwe gamba uwe njini njini. Hmm. Kale mama tusobole okugera muko na iwa aba tumulinze kona abera. Ndutumari zene songa bulungi. Eno meeting geno. Etuza mama wange mchikuru. Sijite, naba jitegera bulungi. Sijia kumalaga mwaleta mu meeting. Netugonjo le nsonga. Na chono chumaye tino chino chue, de chue. Na gambi ndaga na makaga angi, nse njino gago ndi ola. Nenga tuwali mzibo nabona. Tosa kunga mande te mama angi mwumiti nge. Tumanya chitufu. Tuwali wali tumanya chitufu. Na tumanya, obuzibu vwa kumama, buva kumucha. Obuzibu, tewali mzibu ya denaka na akatini. Anti tata, obuzibu tuwa gala kumaya buva kwani. Ono hii njini, yekatonda obuzibu. Ono hii njini, ya lete mbeleyi. Eyo kuba ntagala kuwatagana mama wange. Uinzo otyo kutakuwatagana mama wange. Nubira nangi. Yano wangala nangi. Esho na chigamba nga sinaba kuleta. Ntio njagala nti nkwagala. Nawe nokiriza. Nungamba nti uja kubira nangi. Burunji ne mbubi. Kuna mwe burunji na obubi. Kati obubi bwe buli obuzeo. Na mugambe ekintu kimu. Obuli ya burunji chegambe sebo. Njagala burunji ne mbubi. Obunji obaye mbele fananetia. Mungjagala. Oba njagali ya mama wange. Ati na yagala kwe sayagala mama o. Hey, touchmenti ya yankuza. Tukole tutia. No, mtu nulia. Touchmenti ya yankuza. Tukole tutia. Na feba tukuza. Katumwagi zene mama una wawa kuza na waliwa gara kuwa na wanu maka gangi. Kani ya wengambi la atuviri. Gara maka gangi. Akufira atia. Gara maka gangi. Ganduyo zange. Katika ambuzi. Omuchara taina chagenda kutesa wako wano makaulo kubaga kwa. Ngatesa hachi. Mama wangi ngatesa hachi. Wami muteka mu meeting izinu. Watali nsonga. Madensa batu lugumi ingilize yoku mama. Tulabe chagenda tuga mbola vote. Ujuzi wachikachi wu. Nishendo oza. Tumutike rotia. Hati omukazi wa kusaba cha kusabi. Muna anga makaka kule wabantu babiki. Gakolebwa omukyala n'omwami. Then mama n'ebirala bajjamu nga bawabuzi nga bayitawo. Naye ate ono bw'alaga nti no mama yennatabula. Wali badde omuwulirizaako kko. N'oyogerako kko ne mama wo n'olaba. Kuba mu bigambo biwegambye nti mama wo yakajja myaka ebiri era ono watandikidde okumpulayinga. Kati sepo, nze badde nteesa bwendi. Manye byange bikwata kisajja. Ate nimbisalawo kubanga nesalirawo ndi muntu mukulu kati kola boti sigena kumuleta bwebwe yagala kati gena nayo mukende nze ono sina je muntu akubanga simuchalawo simuchalawo nsonge ndeso jitegedde bulungi uba ati esonge kule senji tegedde kati mugene na yesebo toka ya toka ya mukire chiriwe chiti njagala oto yagala mama wa veo. Yes, I was Saleo. Saleo, Zokovida. Katigana Nori, Gena Nori. Mukwata Kumogan, the same as Ganaya, Musaja, Mugende, Sija Muita, Tagenda Kutia, Amaka Dang and Zemi Saleo. Mugende, Oti, Nambi Oti, Jagenda. So, Sigana Kumoya, Gana Maka Dang, Zemi Saleo, Oti, Aunt Lavayo Tati. But once you was in your Maka. Naye tebeyisa we batyo. Maka kutesa. Kutesa, oyagala neisentia. Anti omuchara. Maka gange neisentia. Neisentia. Neisa bulungi nga beyisa. Kati ono mukwato omulate muti. Chenjo gete. Mama watu ko kwalira obuliri. Omusajja omu. Anjalira akyo obuliri. Laba nno omukazi ono bwayo. Anjalira akyo obuliri. Waliwo kirabyeko. Tasobola kikola. Nina kirabira wangu. Tasobola
chikola. Tasula chikola. Mugaye na chilabira uwo. Tasula chikola. Echo ndaira amazima ngi. Tasula chikola. Oti mutwara. Oza mbusiza na siza na siza. Bona zanga mu. Oti oti. Pera ko msi. Tosi ndikiza njambi. Oti genda. Anti kati ndaba yo, eh? Ntia. Nakina wewe nacho utamani. Hata kati nawe funa kuobera na yimu gende, munsegulire. Nze kambera na yika munsegulire. Next sebo. Kati mbera. Kwe. Kwe. Neka. Neka chichi. Sho ko nacho no nyafu. Kwe. Kadeka je. Kepa. Kwe. Kwe. Oyo mukaso yugola boyo. Yaga na doku negeza. Ogola boyo. Mutemula. Nepo mureke mukube ne yakirize. Yaga doku negeza. Amaka, tata, ngachimanyikidwa wakati kwe mutoi. Mugana amaka, kutufuna bulungi nnyo. Gwe head. Gwa ino kusala uchine katebyo kudebweru, tutandika kuyomba kulana gana zenda batibikola makulu. Chituba tulina okugenda nacho, kwe kugonjola ensonga zino. Kulya bulungi. Mama, ekintu ky'okwagala okulwana n'omusajja kibi. Era nkusaba tekiddibwamu. Naye omukazi ye si mwangu. Kitegedde bulungi. Nzikakkanye. Naye gwe nga gwe kennyini. Sikutegedde bulungi. Ovulaba nsoose kwebuuza. Gwani? Mba ne nsaba onnyonnyole.
Nzenze sega wa mulishiti. Kwa sega wa mulishiti? Mela nga limo kwa ano kwa fiona. Mela ya nyinyuramu. Mela ya yunga doku nyinyuramu monsonga. Na mbolile chivo. Ngeramu bigambo ya raganti. Mama u. Amuleme sezo tamuzo bulunjo kufumbo ya yingiramu. Kati nebinso bila. Ujulila. Kati nze. Famire ino sijina ukakuwati. Wabula. Njagadde kujja tusotinga ensonga zikola ki ezibwa kufuna bulungi naye soko ulirize ku mukyalo ono ensonga ye mama ekyokulwana n'omusajja si kirungi naye nsaba soko onyonyola omusajja ekikuluma akitegeere baba notoka n'okunzigira ekinja olaba nze kyemunyonyola kiribwa ekiti mama yavaako obuzibu lwa nsonga Baba tariwo yayagala buli kimu akikoye ate mutabani we bw'abeerawo talina kyamulaga kintu kyonna. Namugamba wano maama tayagala nkwate ku lugoye lwe, tayagala nkwate ku ssuwaani gy'aliriddeko, tayagala nkwate ku buli kintu kyonna ekiki. Naye ate bwe yali taliwo ng'ate nze yali abimukolera. Bwe bwo obuzibu obuliwo, bye njagala tuwenulemu alabe gya kimulabikira kitya ng'olina omukazi ewaka naye nga buli kimu maama we akikolera. Obeera ngo kiba kikuyisa kiti. Kiba si kirungi kati ndowooza otegedde taata ensonga. Omulamu ogwo ngutegedde, omukyalo ono ntegedde ky'agamba era ngenda kyogerako. Naye alina ky'alina okusooka okukola, nga nze kuba nkyali munyiivu nnyo. Tandeetondedde ku kyasoose kukola ki? Kukola wali. Olabe kyakutte takutte wali tolaba? Nze mbadde nkutte ki? Ntawali. Asoka ndeto ndire. Wa nsaa kusonywa abadde busungu. Kati kusonywa. Katugene maso. Kati kakati. Lwacho mukyalo ono ogana echa mama wo kumujja wane waka. Omukazi ono ye muzikidde mbuzi bungi nnyo. Wenye dokumenyira no maso. Omukyalo ono muzibu. Tayagala mama wange. Ensonga azogedde wali nazimenyamenya naye nga ngenda muwa ansa, ngenda muwa ansa naye nga takola ki? Takwata. Naye nga mumanyi ebyebweru babyawa? Ebyebweru. Naye ekituufu kiri tuli mu ki? Tuli mu nnyumba. Njala nkubuulira ensonga endi ku mutima nga yange nkusike. Ng'omusajja omukulu, ng'omuntu obuvunaanyizibwa bw'abeera. Omukazi ono muzibu nnyo nnyo. Nyinza okugamba ekigambo nekikujjako nembi. Ntya nkyogera. Kintu kino bwe nkyogera, nange kennyini kimmala amaanyi. Nenda galo yogere chintu chomanyi go inako mwaka. Nchokira nga china kuu wino. Nga nchokira mbasima genyini. Nga sikina mbuzi. Kupana chino unyeza kune nkulachi. Nangi nchifuna. Nini nche kumira. Mutima guwangi nga umachi. Ngozo saji. Okay. Nusubilo kupana togeda kuchogira. Weja kupo musirifu. Mchigambe echo. Omukazi unu vato chi mainti mwezi. Elanchi siri kido kumare banga. Echo vato chi manyi. Erebi mchankanchankanya lulu ya mwenzi. Katino kankuguli la mazima. Omukazi ono, umu. Mbandi yao. Nkebe na musimu ye. Nisanga mwe namba. Enamba ali ya musajja. Enamba ye nengifunga. Nengiteka musimu yangu. Nengino muno onyeleza. Nengino muno onyeleza enamba yu. Nebi gambi bali bogera kwa WhatsApp yu. Nabina nengifuna. Ngo musajja yu. Nengifuna bulungi. Ngo mchalo no mwenzi. Nimbitegera bulungi era bino bino benda byaleta katembo no gwaita mutayagala mama wa nina besana batege eh omukazi ogame mwezi omukazi yali ayenda kuchi yali ayenda no musajja esimu najiko najiko nesimu nje najja musimu ye esimu na to na mukugamba ko ex wange boyfriend wa to changa na kila nesimu nje untabula no esimu na kila nje nonyeza simu mukama wange nje teka mu line yange ino kela ku WhatsApp mu mukazi ono ngo musajja bayino Oh, gambi yali XU, chaja chitia. Nani mwina nga sina kulabu. Nga boyfriend wangi. Na ye kati naviva hako. Walo chatinga na ye kwa WhatsApp. Na ye chatinga na ye. Na kati kia orumu njoga ya na ye. Na ye yanze vioko ya ganze na ye bia tuwa vichawu. Eche mwa chitade kubali. Kuba na ye ya wasa ino mkazi. Eche mwa chitade kubali. Eo kumbele ye yali uo. Ngabu ujitunuli wa mchalo. Walinga tia sola choge. Elanzi ukuleta mama wangi. Muteke makanga nga ndaba kinsuseko ngembere yekoleje ennemere de ngono muchala
Umusajja obadde okyayo. Omubuze nti yali amwaga. Okyamwagala. Omusajja sikyamwagala. Nze n'omusajja twetadaalwa kuba yali mu kitegeera. Kati naye bw'anaaleeta ebyo mukazi we gwe yazaalamu omwana twagenda wano sente zimubulaabula nga yamukubira n'amugamba muwole emitwalo 20. Nze mmanyi bwe yamusasula. Ma, oli mukazi namuzaalamu omwana gwali omulagenda mugole gy'osobola kwewolako omusajja. Wali olabye ku ssimu ye wano nga mukubira. Wali olabye nga muleetako ko. Naye nga wamuwolako ku ssente. Ono omukyalo ono. Omukazi gw'agambye ex wo. Gwazaalamu. Maama w'abaana wo. Maama w'abaana wo oyo omukazi wange twayawukana. Ekyo ne. Wamusabako ku ssente. Kemba musabyeko ku ssente kyange, kyama kyange. Omusajja nnyo okusajja ata maka gange. Toyogera bintu ebyo. Kuba kati tuzze kugira. Kugonjola nsonga so si kutabula. Anti nze namula makaka. Ekyokusajja atasooka okisazeemu. Hey. We masazeewo kuba mukyala wange oba namuzaalamu abaana ne mmuweza kye mmuweereza. Ono tagifuula ng'aso. Yeye yakuwa. Wagamba. Tiwaba yampa. Ne mmutwala bali abaana babe nange bange. Abaana omukazi abalabirira si gwe abalabirira. Omusaba otya ssente. Omukazi alabirira abaana. Omukazi alabirira abaana. Okinako obukakafu. Era okinako wino omukakafu. Pani jalo bere ngo muto mukuru. Mr. Segawa, ensonga ziri bwe ziti. Eri omukyalo. Omukyalo ono mulaba. Simwinawe yadde mwana yadde naku. Nali nali mmaze naye emyaka etaano. Yali andazeeyo ku mwana n'omu gwe yali azaalidde. Kimubuuze, akikubuulire. Waliwo omwana gwe yali azaalidde nti ono bwati ne bwati. Mchara fiona, lwaki tozaalira mwami we? Omwami nali muzaalidde naye, andaga obusobozi sibi aliko. We mugambye ampeeyo 10 sindikira omwana wange. Omwana wange bamugobye talina kitabo n'agaana ozimpa. Kati gwe Nazaala wagenda olabirira oba? Nange bye neebuuzaako. Kakubuuze nange nkukunale, nkimanyi. Abaana bange tebalina kitabo njokembawe. Bamulekwa bagamba. Baina lata wawe naye nange ndi maama we. Choma ndi maama wawe. Kati bange ze mbazaala. Gwawe mukazi nga yabalabirira. Yabalabirira. He, wali ba eri family yange. Na ti family zaacha. Muina abana bameka. Muina abana bameka. Zabana bange nganze. Benazaala mukazi. Muina abana bameka. Muina abana basatu. Muina abana basatu tatawa. Siweje. Ebe yamanyi. Zenyina abana abanga babiri. Oyo omwo uwe si wange tansibako bana batali bange. Mbadde mmanyi omwana wa mukyala wabeera mwana sebo abaana bange begambye bali abaana abo babiri bemmanyi era bemmanyi bentwala ng'ensonga nange bentwalako obuvunaanyizibwa bajja kumbula abaana batali bange. Ekyo kikolwa kya busosoze okugamba nti olina abaana babiri nga n'omukyala amusanga n'omwana. Kumana musanga no mwana musanga na babe babiri. Nabo babana ba. Bana babera bana. Baba na ba. Tebaina kitabwe. Tebaina kitabwe. Kati omwana omukyala ogwe gwamusanga naye taba omwana otomutwala nga mwana wo. Ataba mwana wange atya. Taina kitabwe soko dechi buze. Taina kitabwe. Tebaina tata wa babazaala. Nze nyina abana bangi babiri. Era bembera nawo. Mbera na tobana bo. Kati yali nabameka. Yeye ino mwana ogwo adebe kusiba ku mwana atali wange. Naye nga mawembera mukyala wo dinawo babera mwana wo. Abera mwana wange atya. Tai omukyala ono wamufuna dokumenti ina yo mwana. Bimbe na mufuna nga menti ina yo mwana. Ye gwanza ali do we aliwa. Myaka etano. Kadrati gotobala ntono. Omwana gwe yazala uwo. Simubala lwa nsonga talina kiraze omukazi nobya na emyaka etano tana lubuto lwali vuddemu nti ntunu lwavaamu talina kyalaga nti kino kiri bwe kiti myaka etano. Andi kati agambe emu ku bikulumulemesa okuzaala. Gwetolaga buvunaanyizibwa eri mwana we era kiragira dda tofaayo kati wali kuzaalira abaana. Siraga buvunaanyizibwa kitaawe alaze buvunaanyizibwa kinza amulabidde ne mukuza ne mutu omwana yamuleeta wa myaka egi. Kati we njogera omwana awezezza myaka ali myaka egigenda egisobye n'okusoma. Uva ku myaka egyo ebyali yajja nanyo.
kati gurwachi omuchalo kati omuchalo no wa mam chemanye lijo wava wa inayo Nazaala Mwami ona kukirizo genda yo kukulaba babladde bichi. Mugaye no wawe ya buwizi mbo mwana ya wale taina taina na soba genda yo. Nga leo mugama wano no mugama mpelekele ako na gamba ye taina sente za kono. Nzi sina sente za nyono onezo. Kukena mwebio. Nimba de manchi. Chiche andaze, chiche alaga. Chiche alaga. Nange chemwe nyumiriza munga. Ya andaze, chisimu watu okayo. Aina cha andaze, chiche andaze. Kati gochoa gama atinu okulabi ila umwana wa mchara o. Obo umwana wa mwe. Inti aina soka kuzali ya. Hei, nanga azali andage. Kati ya maguba nde mkage na kudira wa gandhi. Nza andaze chi. Nchava wa leta mama wa leta ya. Mwana na hatia. Choko mwuzi. Nza na kuleta mama wangu na ina echi gende wa. Ngobo nzi kwa mkazo nungani nangani nabonsu seko. Ehebi sende bisinga, ama ino mugana, ama kuba machiambu, mkaza agara kutambu loko laji, ukwate kubu. Na wengenda kutuka. Na mugana. Na wengende mwantu, elale ya unga ningi za mama, nye jendaze. Kati mama ombega. Zemuleta, nemuleta, nene chikende wachangi, ngona asuse, kuba na mtu uze mirundi ya ngeji, ejuwe na, nemugulia, nanema, uyanema, nekolejo. Gama mazima waleta ambega abike. Hati ambega atia, mama wanga abega. Kati kakati, na ye, tata, mubitube njaga kutirizimu, tole itaobu sosoze. Obu sosoze? Omuchalo unu wabai ino omwana. Saga yola genti omwana itakuata kuo. Sinawa ito? Mwana tamuzali dembu fumbo. Wamusanga na ye, mwana we. Yes, ochiteke te. Mkulazi, omwana uyu, ebangali na musingani dako, mumiake etano, wali. Ye chitawa koze wochi. Chitawa koze wochi. Uya muzalamu. Nzenga zisodo mtu usawa. Tata we cha amulesa. Wansonga usanga tiaina mbufunanyizi. Tiaina mbufunanyizi. Wazee mbuyina. Kuna nchua gado kuita mbu. Nzo ufuna nzo wange mbuyina. Ufuna nzo wange mbuyina kubana abange. Bina zala. Bina kene chane nzala. Nema asuli lo kubanti agena kubana zala. Nzo wange wa muzala kubwa wampasa mbuyina. Hii. Nchimanyi. Nenye nyo mfuna njizivo wangu mbunku watako. Na yate yesi nze musini kalimo yyo kutama na mfuna njizivo. Zanyino wange na mwensumi okuwa. Nego chumayi jina echindu choko la chikuchaya. Okula gantu ya gara mwana wa mchala ugo wa msanga na ye. Ye chichaya ye. Kupayi tatutenga ansunga. Nga tata wa abana. Anti abana. Omuchalo kiza. Kana nga damu kumfu magugumba. Yela sigenda muzali yanga talaze mfuna. Echo singa wachiwala koda singa techiri uo. Sebo, abana bo wale walese, ujale walese kuwa ni wakaba anabe? Hei, baje ni babela huko. Omuchalo ni alaba labija bulu unji nyo? Abana? Hmm. Abana abalabijida, sinaba chinga ntabalabijida. Katilu wacho uwezi kila karamu. Na ya babi baanzali da, na baba labijidi. Azali na babi meyazala. Katilu wacho uwe kwa ina, uwe jeto muna banganso honga. Chita wangu labi ngeso honga, nange ina bange wenda bangeso honga. Ngata baba na yo uwe mulabike kitontomu ekisanide sija mtu ukawala nnyo kuba siwani tata baba no yali kuchimawa jae na yero vuna nzibwe na iya ita ina chovwa na muva ko ne hey. Nomuro nze mutikenzo mugu tuguba mugu gutse eh sebo zalo soko kilizenti nno omwana gwasanga no muchala olinga kitawe sawa zineno Echo soko chikirize. Echinto echo singena chikiriza na akatini. Singaba, nagambia nisonga jina soiso kukuga mbema vega kawa. Singomu kazun, ainachi ya lianda ze miyake etano. Miyake etano, singa hati ya lianda mtulu, na ya inoru mtu mtulu wavamu. Ntubachi numechi ni chialiala ze. Singa chie nabandi nechimu, choka aino, andaga nti aino wano. Mkaka sentia, wabana yenga si uwe. Hei, na chuchu na mwe chino waze. Mpelango mrabi yanga tata kwa ino kolo la oba sizari. Kwa ya gana ndabili la chikachi, mga wamule eta muto. Ne mutu sa miyake ejo. Jalimu. Ati, omuchala agama. Ne baba agama ito mwana, oba yetage mituwalo kumi, yetage mituwalo itano. Nebe jikulema. Na chuchu kulema. Jinema, chitawa alese mmeka. Chitawa alese mmeka. Soko mbulie, kitawa ya kene chana amuzala, alese mmeka.
kati gwe chikulumala wakuba bawe obe yali bawe tawayo buyambi siwange ala go buvunanyizwa bula waugira xwe mu makaa gandi talaze buvunanyizwa kati kambuze singomo cha rono abadde communicating ne tata wo mwana we chale bade chikusanyusa era demwe binyiza kati kati checho rocho taking over obuvunanyizwa connection noge na ngojitta ivao mpola mpola nsolo jitta nechi chandazeo kale mama cheta kisa cho msaji ono muzalira kube miaka jo mingi miaka 5 asokana go kufayo kumwana wange njamanya bana jabbala bya benge ndozala mfeyo miaka kutuka wa emiyake wana bakata fayo kulabilira nzanda bya nayo mukunda byanga leta yambi mwana wange bibate bina we binyambira ka kubuze nyabo ngukunale na wasamwana na wasabwe okulembezo omwana tata tatubuza akulembezo omwana aye anti olede wagenda okunyana lot mayimbunyi no tatubuza bintu bitali kumulamwa chogambe byange bitalina mulamwa byebe bino mulamwa anti tabayo tosobola gamba anti nno owulya bulungi nnyo ndi asoka kuzalira okulabirira omwana we bina mito si bya condition na mulabirira dda neyo yugwageza ko gamba anti naye nina ko vuna nzibwa tata uye batalina bovuna nzibwa wachi tuwa mwenye songo kutoka kati sewa mwenye songo azo mtuge na ziwa mzi kati mpuli ya mtuge na ziwa mzi kati mwenye songo zino oziwa mzi kati oziko mekereza omuchara anjeka kajoga kasulio mwenye ajaka teka makaga taina chandaza taina chandungamiza kunga amanti chino ni chino chini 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 emiake tamu jama zi ngari makaga ange Tanzania yeye dina kama na kama, tayna chia lianda zenti chino, tayna chia lianda zenti chidi. Katika diro msajia, wiyazala mwa ne ya beno vuna nzivo uwe, nange beno vuna nzivo uwe. Hame kunde kako kanyaga, sija kumala kwa, za sija kusobola. Katika kati mama, ndozo msajia mwuri. Chaka ni okula kubufuta nzivo, ilio mwana o, ulio nso nga, uchaga ni na umuza ya. Aba chechidi wakati, sikuwa chidi tata. Bwe chidi. Kati bwe chiba chechidi wakati nino mama wangu kwa njada. Hale metu ingi. Kati mchala umwete kifokuza liya. Mama wakena mufu nila njada. Hiba nina. Hebi ndwe vimbalaka enaka ni biyachi ukumare kumare viselemi. Yesonga zinuze kazi wangu ye, ateze katezi chukako. Namu ganyo kumira kumange, namu ganyo munga ambako tinuwe chidi. Kankule kwenye, kankule mange yesi mwaji. Mokubile tu bimale bintu kumanga ataba bidese mu katemba munji nyo kamukubile semu aji panna Yesu se motofu kamukubile semu aji kamukubile semu hello wanjuru ban hello mami wanjuru mwana wa oli ludda wa Mame, tatu ya na wanakanuaji. Waduwe songa zenjagalo jie, tulave, tuzitulemu tulave. Kale kante tatikangaji. Katichoba okolo chimanye kuhita mbuangu. Genda kustage yao, stage yao fune boda bodo yangwe mbuangu. Kale mbuangu. Yangwe yangu wako. Mama, okusinze bitu nangawe mbira bati tujja bimalira ku simu. Mbadde kusaba oje waliwo ensonga zitateredde mu nyinga tujja zimala bera mu gumu otuka bijja kugwa mama. Kale kanze. Ne yazanya mama. Webale, kaji. Nandi kati wajja njagala nnyo ulirize side zonna. Tetwagala we kubire side emu. Wachiri. Nzinja kuuliza uli side. Enero nobedda njibuliriza. Ere limba mbera nayo nsula nayo eranji manyi chamanyi mubirabe bina ebitambude tugenda kubanga tujimaliriza ndoze genda kubera weekend Saturday Saturday mumpola mpola tumanye waje byagwera 0709 6885 mubiri namba josani dokuita kugwe nata wanyizibwa ausas omugejo byebyo ausas toziganya kutuka ku level ya kubera kansa itakuwa ye namba ujanjabibwe, ujokubeira maridadi sana. Kale, tuge naba tujimala yo, na emu manyeti mbagala nyo ina jemusinzi de. Mwe wale kwe kumirako.